Okwaniriza ne Anzege Wamala ne Fedi ne Faluku mu studio tubakulisayo mu mwaka omukadde n'okubaaniriza mu mwaka omupya. Kasese twaguyingidde naye embeera tyabadde nnungi naddala ku abo basalabrating omwaka. Poliisi n'amagye baalwanyaganya n'abano abantu kubanga badde tebaagala bookya ebipiira naye baasanze abantu bonna nga bayokyeza ebipiira. Mu bifo bye baasubiddemu bye baasubiradde kukuba mu fireworks poliisi e Kampala bakkiriza ekifo kimu kukuba fireworks e Kasese. Naye poliisi yayeewonyiziza nga basanze ebifo bingi nga bikubye fireworks n'abantu nga baliko bangi. Olabira ddala nti olutalo lwabadde lw'amaanyi poliisi yalemeddwa kugoba bano abantu ku bino ebifo. Baatuse ne ku extend kukubira amagye gayingire in n'amagye galemeddwa ag'okukubo. Ne batuuka extend kujjayo emamba ezirwa n'entwalo eziringa DRC zonna baaziggyeyo olaba ku makubo gonna gwabaddeko mamba nga zirawuna kubanga abantu babadde bangi nnyo. Abaana b'epiki luli ku Christmas tebavuga piki babadde baazitereka kuzivuka ku mwaka bonna baaziggyeyo abaana babadde bavuga piki kutomeregana babadde batumeregana piki ye poliisi yakutte piki nga nnyingi nnyo. Tukyalize ne poliisi kutuwa ripoti piki mekaze bakutte kubanga piki bakutte nyingi babadde bavuga piki abalala nga batomera bannaabwe nga basituddeko kangwasanga omuntu asitudde ku piki abantu nga 6 naye kyakugambyeko kimala nti abantu balemereddwa okwefuga ne bakkiriza ekifo n'emmamba emmamba okuva mu DRC sisema okuba n'abantu nga okwefuga essanyu lyabadde lingi endowooza lw'emyaka 3 abantu nga tebatambulako naye ndowooza mbaga tumanyi Kasese ADF abayeekera poliisi ndowooza yabadde endowooza nakyo kitunuulidde that's why babadde nnyo strict nnyo ku nsonga ezenjawulo okulaba nga tebakuba tear gas naye ndowooza Kampala beefuzeeko tebakyali ku level yakokya bipiira mu makubo babadde ku fireworks zaabwe ndowooza ekyabadde kyaleeseza ezo emmamba ADF eyinza okwezaako nga balowooza fireworks so ndowooza nga ballistic missile nga mulowooza fireworks naye ndowooza kabukunge bakubye gundi ebipiira bikyaliyo bingi n'essembero bakoma sigiri yaabwe ne bajuuja buno obaluka naye nga kyekyo bannakampala bannayuganda bongera okweyozayoza okwantu ayingidde 2023 twogera okusaba nti buli omu ayongeremu amaanyi beera omwaka ogw'okukola wadde batuwadde projection nti guyinza okubeera omuzibu mu byenfuna